Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Abantu bangi balina endowooza ez'enjawulo lwaki twatondebwa ne tuteekebwa ku nsi kuno. Abaffe wali weebuuziza ku kibuuzo ekyo, lwaki Katonda yatutonda? Ngenda kukuleetera aya 2 mu Qur'ani ey'ekitiibwa. Allah subhanahu wa ta'ala tutegeeza mu suratu Dhariyat aya ya 56, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Era saatonda majinni oba gayita magege n'abantu okujjako ku lwa kunsinza. Ate mu suratu Nahli aya 36 n'atutegeeza nti walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu at-taghut. Nti era ddala twatuma, Allah yeeyogerako, mu buli kibiina ky'abantu twakitumamu omubaka nga obubaka bwe yeetisse kutegeeza abantu nti musinze Allah era mwesambe ebirala ebisinzibwa mu kifo kya Allah subhanahu wa ta'ala. Mu aya esoose owekitiibwa Allah atulaga ensonga enkulu lwaki twatondebwa. So nga ate mu aya ey'okubiri atulaga ebintu bibiri nga tumaze okuyiga mu aya esoose nti yatutonda kumusinza. Mu aya ey'okubiri najja n'atulaga nti okumusinza kuno kwe tumusinza ayagala tukumwawulire, tuleme kusinza birala bitali ye Allah subhanahu wa ta'ala. Era ekyokuyiga ekyokubiri ekiri mu aya ey'okubiri gye tuleese kwe kulaga nti ensonga y'okusinza Allah tumwawulire okusinza, ate Allah subhanahu wa ta'ala teyakoma kubeera nti gyayagala bwagazi kyokka, wabula yagitumira n'ababaka. Teyatulekaawo ttayo, yatutumira ababaka bajje batunnyonnyole ensonga eno. Era abaka ba Allah subhanahu wa ta'ala omulimu baagukola. Naye abaffe, omuntu ayinza okwebuuza, okusinza kye ki? Oba okusinza Allah kyatwagaza kitegeeza ki? Okusinza linnya eribuna ku buli kintu kyonna Allah subhanahu wa ta'ala kyayagala era ng'akisiima, kibeere kigambo oba kibeere kikolwa, kibeere ekyeyolese oba kibeere ekyekwese. Kakati nno ne kitegeeza nti ibaada oba okusinza kugabanibwa ebintu bisatu. Waliwo okusinza okukolebwa omutima, gamba ng'okwesigamira Allah subhanahu wa ta'ala, gamba ng'okukola emirimu gye tukola nga tunoonya ye aba atusiima, gamba nga okutya okwenkomeredde, gamba ng'okubeera n'essuubi erisembayo okubeera erya waggulu, okwejjusa nga tuyina we tuseeredde ne tuva ku ebyo bye yatulagira, n'ebirala bingi. Era okusinza kugabanibwako olulimi, gamba ng'okusoma Qur'ani y'ekitiibwa, okuleeta adhikaari ez'enjawulo, okwenenyeza Allah subhanahu wa ta'ala. So nga ate mu ngeri endala era waliwo emikolo gy'okusinza egigabanibwa ebiyunga ebisigadde, gamba ng'okusaala eswala ze tusaala, gamba ng'okutoola zaka, okusiiba, okukola hijja n'emirimu emirala mingi. Wano nno njagala okusonga ku nsonga eno wammanga nga nkulu nnyo eri mu layini y'okusinza. Y'ensonga eyo y'ey'okubanga tutegeera nti okusinza kwonna, kyonna kyonna kye tunaakola, kye tunaayogera, kye tunaateeka mu mitima gyaffe nga kyakusinza nakyo Allah, kiteekeddwa kubeera nga kyesigamiziddwa ku bujulizi, tewali kirala. Okusinza Allah tukwesigamya ku bujulizi bwe tulina okunoonya, tewaliiwo kirala. Amakulu bino ebintu bisatu bitunulire n'eriiso ejjojjo. Ekisookera ddala, ekyo kyonna kyonna ekijjiranga mu bujulizi nga kyakusinza, Allah n'atugamba nti guno omukolo oba kino ekintu kyakusinza, ekintu ekyo tetuteekeddwa kubanga tukiwakanya. Ekyo kimu. Ekyokubiri, bwabeerangawo ensonga yonna Allah subhanahu wa ta'ala n'atutegeeza nti yakusinza, tetugezangako ne tugigabirako atali Allah. Ekyokusatu, tetuteekeddwa kubeera nti tuzuula oba okugunja bwe tuba tusinza Allah subhanahu wa ta'ala.
tuyina kukola byatulagidde nti byakusinza, byatatulagidde tetubyetantala. Allah tumuyiiza kugamba nti katika tumuyiize tumukubire engalo ng'omukolo gw'okusinza, nedda. Tetugamba nti katika tumuyiize tumuzinira amazina oba tuzikire ng'omukolo gw'okusinza, nedda. Ebyo byonna tebiyingira mu kusinza. Kale weekuume nga weekuuma n'obujulizi buli w'obanga osinza ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum.